kati buvuddeko abasomesa abeegattira mu kibiina kyabwe kya Uganda National Teachers Union bazze beekalakaasa nga bawera nga batagenda kusomesa okutandika olusoma olusooka okutuusa nga gavumenti ebawadde ensimbi zaabwe obuwumbi 25 ez'okwekulaakulanya. Ssaabawandiisi w'ekibiina kino James Tweheyo ategeezezza nga bwe beekubye mu kifuba ne basalawo okusomesa. Omuntu aleeta omutawaana be bakulu baffe mu byenjigiriza. N'olwekyo ate okukosa omwana ye asasule olubimbi lw'oli kiba sikya bwenkanya. N'olwekyo kye tuba tugamba ng'ekibiina ate ng'abasomesa tugamba katugende tusomese omwana kubanga yetalina musango gwakoze. Kyokka Tweheyo agamba nti kino tekisaanye kweyuniza gavumenti kubanga essaawa yonna bakubisaamu engatto bagombe ku kitebe kya minisitule evunaanyizibwa ku byenjigiriza n'emizannyo babannyonnyole ensimbi zaabwe gye ziri. Tujja kumalayo bano naku lumu banaku bbiri banaku satu mpaka bye twetaaga nga bikolerwa. Kati tujja kuba babaka 1,139. Tujja kujja tuzinge ku minisitule y'ebyenjigiriza. Twategeseda olunaku lujja mu mwezi guno ogwokubiri tugenda. Ono agamba nti ebintu bingi ekitongole kino bye kiremeddwa okukola omuli okulemererwa okuweereza ebiwandiiko ku minisitule y'ebyensimbi okusobola okuweereza ssente ezigula ebyetaagisa mu masomero. Twetaaga omuwandiisi w'enkalakkalira asindike empapula mu minisitule y'ebyensimbi, minisitule y'ebyensimbi esobole kuwaayo ssente eziweebwa mu masomero nga UPE ne USE. Gavumenti ssente erina ezimala naye baaba abandi badde bategeka ensaasaanya yaazo tebanakimaliriza. Bwe kituuse kukyusakyusa abasomesa agamba nti minisitule evunaanyizibwa ku byenjigiriza emala geekolera byeyagala nga masomero agamu bajjayo abasomesa ate ne batateekayo balala nga n'abamu tebaafuna bbaluwa zibalambika gye bagenda kukola. Baakiteeka ku mawulire fene tulaba amannya g'abasomesa ne tusuubira amannya ago gajja kugenda gafuna amabaluwa. Kati omusomesa bagenda mu maiso agamba twagiwadde omukulembeze w'essomero bw'atuuka omukulembeze w'essomero agamba nti tinagifuna. Kakati omusomesa tamanyi asomesebwa eri gye baamutadde ku mawulire obeeno gy'abadde eri gye baamutadde tanafuna bbaluwa igendayo. Wano gyali bamuwe time tebaakole oba gyeraalinda. N'abakulembeze b'amasomero bibasobedde omu omugamba agenda omu omugamba handing over omu ahandinga over gy'agenda tebamutwala kati kavuyo. Wano Tweheyo asabidde abazadde okubeegattako okulwanirira ebyenjigiriza by'eggwanga. Mukwataganye wamu naffe kubanga omwana oyo bwe tutayagala kukosa ate abatuleetera okumukosa be bali. N'olwekyo mwe munaawula ntitugenze owabali mwe munaamu mukwataganye naffe tujjewo obuzibu obwo obuliwo. Olwaleero olusoma olusooka eruguddwawo mu butongole mu ggwanga lyonna nga bano abasomesa bwe basabidde abazadde obutatya kuzzaayo baana baabwe mu masomero. Abakari Serunyigo, WBS TV, Kampala.